Hawa kwa zibu wakati ya familia nga wega tiduwa kukesi sini wa kansala nga wakulembe duwa mmea wedu waka Joyce Nabo sasebu kwa wakati kulongo sabi itunde yeto dewa mkuluku. Omuli kabawo zon nechitebi nga wete kila final za chikugumbia ya zikendo kwea msayo wa mkuluku na kuorencha. Bakuko demiala ukulongo sabu tale nengudo. Nga vila no kuyola kasasiro nga yamutika kumotoka. Ezake sisi abantu mchino chino basi mbukede family. Orwente kateke no na wone weya mokongele kujiwagira. Kuuliza Bukedde Family di Mbuti Kizio kusoma papula la Bukedde nokulaba Bukedde TV kyena kye tutongedde ko kuyiga era ne jebana kunganya ngala kubatugambe nga ko jetugendo kunganya ngela batte mbatukuga okwa wala la Akulemedwa abakozi ba Bukedde Family Ronald Kagwa ya miempeleze nnungi n'okwongera okuyiza abalabi n'abasomi ebintu ebibazimba kino kibabeerera ekyokuyiga nti tetwayitanga ku kasasiro eyo y'engeri gye tugenda okulongoosa obuyonjo mu bitundu byaffe enjogera ennyangu egamba tetugenda kuva wano leero kubanga nekya weetuli ewankuluku wali ku kisaawe mu faino y'ekigogumbya ate ekitiibwa Nabbosa yeebazizza Bukedde Family olw'okulowooza ku bantu aba bulijjo n'akoola abantu bonna onaku olw'enkya okugenda mu bungi okulaba ekigogumbya kigenda okubeera musabe kya Mutesa II ewankulu kuku mwebale kukola nteekateeka eno bannanga ba vision group bebakoze enteekateeka eno bakoze ebintu bingi nnyo mubiraba mubimanyi enkeera enkya ejja kubaayo ekigogombya wane wankulu kuku mu kisaawe tubasaba mwenda mujje tubawagire olabira minonge nteekateeka zonna ez'ekigogumbya ziwedde era ng'ekisaawe kiyoyoteddwa naye mimaze okuteekebwayo ekigogumbya kyakulabye ku nusu 15 zokeeza uganda abameganya bagenda okukyetebamu bazzeeko wonna okukitebe kya Bukedde Family nga buli omu awaga nga ndi mumativu nti ekyapa kidda bugerere bano benze nabo bazze kuwerekera buwerekezi kunga bannange bulira bannabuddu bajje bampagire nkyo ekyapa kidda buddu kyaggwe yonna mujje muwagire ekigo naddala abewaffe ekiwale mwangu we omu ku abo ani atwala ekyapa ekyapa moga property consultants nekyonna ku lwankyaffe na tubeere kisaawe ewankulu kuku ku saawa bbiri Ronald Kakooza ne Katongole Godfrey bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.